mu lunaku lumu ensonga lwaki batuyita bridal supermarket ojja wali omukolo gwo gwonna mwanya decoration simanyi video coverage manya kufumba keeki byonna kugenda ku honeymoon bweru byonna ku Sharita's Bridal World ku Nasa n'okusomesa abantu embiri nga tutandikira ku mitwalo 10 tubirina Sharita's njimaze mwoba oyagala gowns ennungi ne chain dresses ebirungi ennyo olina genda ku City Bridals ali Kamu Plaza ku Entebbe Road era nga City Bridals akuweerako opangisayo gown emu nakuweerako miss dresses za bwerere City Bridals ebintu bye birungi era gendayo mukwano negamba mukwano nga tozija Kato Sales Center okusembeyo Hillwater kabadde kakodyo amazzi bwe bulamu ng'onywa amazzi ki nze nenywera Hillwater nyweko ndira obulamu bwebukomyewo Hillwater alimu eddekende Hillwater awooma Hillwater gwoba oteeka ku mukolo gwo bw'oba osobola mu bizinesi yo Hillwater mazzi malungi Hillwater is purity and nothing less. Kale nomune tugenda kusookera Namulanda nga tugenda mu maka ga muzeeyi Kisitu Joseph nga muwala we Dora Nanteza yagenda okuleeta omwami we ye Tebagyanga Joseph omwami we ye Joseph taata we ye Joseph tugenda Namulanda omwami yagambye oluvannyuma lw'okubeera bonna myaka 2018 n'amustadi nga nagawo mukyalo no kangende neyanjule yagenze nga mutuufu n'ebintu byatutte bisaana mukyala Dora omwami obambi akola mu nte era nga gwe nawe alina omukolo ng'oyagala ente mwami Tebagyanga Joseph akufunira ennungi ate n'agideliveringa baneereka tulewo omukolo guno bambi mwami Tebagyanga mubali kutwagala ku Delta TV ate mwewalina kuwagira Sharita's Bridal World leka tubalage omukolo guno nkwagala best friend wange Nkaniriza nnyo mukwana ku Delta TV tukole era nga tusookedde wanino Namulanda maka malungi ng'ategese bulungi wagazi bulungi era nga bakoseza decoration owa red ne white
akaseera mpawokaaga abako baatuuse era nga bazze mu bujjuvu nga basanyufu ddala. enkokola wenjogera zitunudde wenzibanga zitunudde gye ndi kiregangala byokireeso wange ssennyimba mpeddinda omwana oyo abakulembere mpaka ennamiri yange. Bwatyo taata yasindise abaana bajje bakole omulimu gw'okugema okusobola okwawula abako ku bantu ba bulijjo. Oluvannyuma bayingidde mu kidaala ekitiibwa kya Buganda n'ekiyimbibwa. okulumiza olw'ekiseera kino tukuwa ekitiibwa olw'omukolo guno. Enteekateeka yabadde nnungi era nga wabaddewo n'okusaba okw'enjawulo. Buli kimu kikwasiza mu mikono gyo nga tuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Beera twesimye nnyo, twesimye nnyo olw'Uganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyaffe tukikuumenga. Awangala ennyo ayibaffe. Abasawo bakomezawo ripooti. Sanso bala abasebo. Sanso bala abanyabo. Omanyi ono omwana ali brief and precise tayogera bingi. Ate mwagadde. Lwakuba abyogera mu Luganda naye ankola ya Kizungu. Wange. Balabye era yentubagema. Mazima mukozi ogw'okugema bitambudde bulungi. Bitambudde bulungi taata. Teri mbeera gye mwe basinkanyemu. Tewali wadde n'akatono. Wamma nkimanyi ye ate abasawo abakugu boogera obulwadde bw'abalwadde. I'm in Toronto. I'm sticking to Nakato. Nakato. It's the guy who made that the airport. Kino nga kiwedde taata yasindisa abaana b'ab'enjawulo abazze okusobola okubuuza ku bako abaana bazze mu ssanyu eringi. Sanso bala abasebo. Ali banyabo. Sanso bala abanyabo. Era de basebo. Era de banyabo. Mukulike kuko. Teri kumenye Entebbe Road. Baswahabu era obalaba n'entalabuusi kweziri. Kitanga abalokole bakulembeddwa omusumba wuuno waali. Kitanga nze nkulembedde Abakatuliki. Ate ne Baganda baffe Abakristaayo mwebali. Sanga sanga na eranga wemima. Ojo kange butagwamu. Babuli memanya toje. Nyongera munaka perfume. Olwo ne kumitinga. Obusa okunise kwewa. Na yezera amanyiti yogimukuboja. Babuli wemera mera kulama manze koloja. Kubanga bakuza.
Banyabo. Eradde nnyo banyabo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo bassebo ne Amakubo tegatumenye nje tujja ffe tusinga okwagalayo. Gwakwatanga omulawo oba walikonda ki? Kati bano balinga basoma ngaazeyo kunganya ebisaaniko n'okuvuga loole. Mbadde ngamba gwe wali hedigaalo oba bansi hedigaalo. Nga nkisanyukidde obuyi buli no bandikyongedde nga. Banno simayire ekyali. Omuntu n'ova mu kuŋŋanya ebisaaniko mpaka wano. Taata nange gye nali nga basoma ate ate awo nange bakwongera engalo. Ekyo abamanyi ebikola engalo. Bagendera ddala ku kyawakati akayimba ako kongereza ddala mu ziro nkawulira ennyonnyonnyonnyo. Ssebo tusanyusa okubalaba. Kale bassebo. Banyabo tusanyusa okubalaba. Kamakubo. Tugayisenga bassebo. Kamakubo. Amiina tutuuse. N'oyo omukomukwasi. Mpulidde. Gweno nga bwebakwasa abaana nga bwe tubeera wano bannyambako ekigambo kimu. Taata kikiriwe. Sitera kuteeka bikomera wange. Kasita munaazikuba nga tezirimu bubaawo mujja kuba munkoze buli. Taata mwongere engalo nga mulimu n'akaluulu. Okwolekera wano twaze tulina ensonga. Bwewaawo. Abaana nga baweddeyo omwegezi yeegayiridde taata okuleeta ssenga. Tuukanga wano tugula ebigambo bisatu byokka ekyo kiwedde. Kitange ngamba njogeranga nti senga naabanjula, senga naabagabula, senga naabasiimula. Kitange kkiriza era wembanga sinnakyuka nga senga sinnamulaba nga ava wali. Ojja kukyuka onaatunula n'embaala. Tadde ku luno nnemeddeko nga beesite. Ssenga ow'ensonga yaleetebwa. Ono no yatulaga omugole omwami omuyita ssenga wa nsonga kubanga ensonga yajanja ensonga enkulu ey'okusaba okuzaalibwa mu maka gano. Era mukkakkane mu mbeera gye musinga okwagala. Olabye ssenga olyokya nno munnange weebale kujja. Agambye mbu etannabuuza bakyala. Sibye mukyano basenga gayiseewo basenga senga w'abaana. Taata tuwanje ekyo kyokka ssenga kyagambye nti atumanyi amyongere okutema. Gweno nga bw'otemaatema nze kamale okuteesa ne ssenga w'abaana kubanga tulina kubikkanyako babiri. Ssenga w'abaana bwe baba nga be bano abagenyi bwe waŋŋambako n'ebbaluwa gye waleeta abo bamanyi otya? Mpulira bibyo. Akomaawo nkumanyi oli musuubuzi waliwo awakanya omubiri. Kumanyi oli ogwogamba nti musuubuzi naye ng'omubiri ogulaba n'ogamba yiyi ono sayizi nga si yabasuubuzi. Komaawo mpulidde ekigambo ky'oyogedde kisaana engala abaavu b'empisa bwakulinnyako nno. Bwe yakulinnyako nno yakuddugaza oba yakunyiriza. Ate nti owina alimu ebirungi era omusangamu bbumba na ttaka. Ayinza okukulinnyako n'osigala ng'onyirira. Mpulira by'okusumbula emboozi. Mpulidde. Bazzukulu bambazire engalo ziri luddawa. Ssenga wa
kiwedde batulaze omugole omwami eyayingizibwa mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Senga nga bali mu nnyumba yatulaze omwami asaba okujja okuzaalibwa. Omwami wange ate okuzaalibwa mu nnyumba eno. Uganda wange ono sebo kitange bakulu bannamu batuuka ku nsi. Bati ne batambula ng'Abaganda ku ludda lw'omugole omwami. Mu Luganda lwennyini osobola okiyita okubikkula ku ntumbwe. Olwo nno kibeera kitegeeza kumanya bikwatagana kuba babeera bazze okuzaalibwa. Kitange omwana ono musuku wa jjajjaffe Kyambadde Vincent ali bbanda mu Kyaddondo gy'agalamidde. Saade mukadde Sengendo Silvestre. Kale omwana omuwala ono abeera muzzukulu wa Nvule Patrice atwamugalamiza ku mutalo gw'Ezzingo nakyo kiri mu ssaza lya Ssaabasajja lirye Busiro. Bwatyo tuba tuva mu nnyumba y'omukadde Sengendo Silvestre anti taata atuzaala tuddira ekika eky'effumbe akabbiro kikere. Dobozi waggulu. Ndabye mpitawo n'enkyama. Kwayo. Wabaddewo kata mukago akanono kabeera kalaga nti kati bafuuse famire mwe mubeera okuli emmwanyi n'okunywa olwendo lw'amazzi. Kitangala ojo wenzikiza mu maaso nondaga ebyewala ensulo y'ebimpomera afuula amazzi g'essanyu gwe munyenye yeewala yegwe akayimba kampomera nga ne bwe nkawulira emirundi tukayinza kuntama era yegwe kisumuluze kyasumulula ensulo z'omukwano ne ziyika kyennali sisuubira a lot to me, yeah, chubby get again. So now I tell you, so it's so plain to see. It's so plain to see. I wanna feel with you, with you, with you. Come better now, I wanna feel with you. Ochalaba okwanjulanga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ne Hillwater, purity, nothing less.